ebitambula mu gwanga Uganda bingi okuli ebya Robert Kyagulanyi Ssentamu omukulembeze w'ekibiina ekya National Unity Platform wamu ne Katikkiro wa Buganda wa kitiibwa Charles Peter Mayiga ate n'omukozi wa Kyabbasa eya Bujjajja gwenza okuyita Meddy Nsereko akondaktinga programu ya Parliament yaffe ne programu endala nyingi nyinza okugamba nti ebigambo bikaawo naddala ku ssayidi ya Meddy Nsereko essaawa yonna omulimu guyinza okuba gumuggibwako mu ngeri emu oba endala naye nga bwe tujjidde ku mpewo bingi ebitambula mu ggwanga Uganda ebirala wabula tekinyinza okulaga ndi nina akatambi kendabyeko simanyi oba naawe oba osanga oli eyo ina okalabyewo okalabye naye nyinza okugamba nti nze mu mindi yange kabadde somehow bit disturbing mwinza okulowooza nti embeera ng'eno webekutuuseeko oba kale oba weetwalidde mu kifaananyi ekyokubanga yeggwaabo essaawa zino famire yo yalibadde ku kina ddala omukyala n'abaana kakati nno nyinza okugamba nti embeera ya maziga embeera ya kaaba naddala otunuulira ebyo byendabye mu katambi kano kengenda okulagako maasa wabula simanyi credibility yaako kuba waliwo source kwenkasanze naye naalyagadde tukalabe ffenna oluusi osobola okunsiigira ekifaananyi wamu n'okukubaganya ebirowoozo nange ng'oteeka obubaka mu comment section oba ddala butuufu ensonga bwe ziyina okukwatibwa kakati nno soko nga bweri enkola video eno soko jimpeere like ate ogiwalaike kigisobozesa mwana wattu okutambula okutuuka ku muntu oyo gwe wali yeetaaze okutuukako ate gwe atannabatwegattako tukujjukiza nti munaye toli leeti osobola okutwegattako ng'osubscribinga bulambalamba okuba ng'ofuna information ng'eno wamu n'esingawo ng'ate ofuuse part of the main family kakati gyatutandike bwe tutya akatambi kano simanyi oba producer wange wali kampaddeko ne tukalaba akatambi kano wagenda okukalaba njagala nkuwaningirewo bakale nkuwe claimant ekyamazima kayinza okuteeka mu mbeera ey'amaziga oba embeera y'okuwira ennyiike ku mutima olw'abantu bye bayitamu oluusi ngaffe tetubimanyi naye ate bwe tubireeta wano kituyambako okubiraba n'obumanya butya bw'olibiyitamu oba nga bikutuuseeko kakati nno njagala okalabe naawe ondekere ekyokusalawo mu bubaka obwa comment section producer wange tulage katambi kano tukalabe ffenna njagala nkubuuza ate tonkanulira bukanulizi maaso njagala onziremu bano bani agenda okuboogerera era ani agenda okubalwanirira abaalina ewaabwe abaalina amaka gaabwe ne bakeera ku makya amayumba gaabwe ne bagamenya olw'ensonga nti tebaalina waakudda baasalawo ne bazimbawo obutenti obuli temporale bafune we beegeko oluba bwakedde ku makya ne babakwata ne babayoola ne babasimba mu kkooti ne babasindika eruzira abaani agenda okuboogerera ebifo byabwe nga tebabiri mu bumenyi bw'amateeka kuba abasinga obungi baalina ebyapa by'ebifo byabwe okuva mu Buganda Land Board. Buganda Land Board bw'eba esirise nga yeyabawa ebyapa balala baali basasula n'obusuulu abaani agenda okuboogerera nga Bobi Wine bw'avaayo n'ayogera laga abannange ebintu bwe biri si bwe birina okubeera si bwe biti bwe birina okuba omuganti sirika gwe toyina ky'otugamba wavuga esikaledi ku myaka abiri mu oyina ennyumba eri kuyiika nayiika oyina ne biiki gwe toteekeddwa kwogera kivubuka gw'otegeera bulungi bwe kiba nti akalembereza k'omuntu omulala gwe lyokozesanga ejjinja okupima okulaba nti mu Uganda buli kimu kitambula bulungi oliko ekikyamu ffe laputoopu bwe tuvayo ne twogerako ti gwaputoopu sirika Museveni yakugema manye naku yo wakulira bwayise wano mu kimumbaasa Katonda akufujjeeko eddusu n'ogende Korea wandibadde okola akasente n'odda government ogibanja ki ekitufu government siina kyenjibanja era siina kyenjagala empe naye njagala nkubuuze abaani agenda obogerera kuba naabo tebakeerangako ne babaako kye basaba government baalina amaka gaabwe nga bakola nga tebalina we basabiriza after being made homeless olwaleero bali mu makomera nkubuuza ani agenda obogerera oluvannyuma lw'okubeera nti buli avaayo n'ayogera oyagala omusafoketing nga weeyambisa akalembereza ye kaalina obulamu obulungi bwalimu ogaye nti Uganda buli kimu kitambula bulungi kati nkubuuza abaani agenda okubogerera njagala mbuuza ekibuuzo ekirala eyakwata n'ayiwawo ettaka ye aliruddawa bwe kiba nti abaali bannannyini kifo baakeera ku makya nga tebalina waakudda ne bateekawo okwo ku butenti bafune we bawummuliza oluba bali luzira eyayiwa wettaka yali ludda wa nsigala nkubuuza aba bantu ani agenda obogerera gw'olwaleero Uganda eyinza okuba ng'ekyakuwa smiley face nga tennakasukako mu kabina kaayo kugira babwewunya
Na ye, mulimu abantu nga Uganda ya waka suka mukabina kayo. Ngeba unyirira. Ngabeta agedobo zirio muntu agendo kujokubo gerira. Ukubachu sizembera. Abantu bana Uganda siba sabirizi. Bakozi, teba inache bagara bawa. Elane baba agara government inti yechuse. Teba nonya government inti yegendo kere ncheba wesente. Wabula government yegendo kubate lawe mbera. Esobolo kubafe varinga. Basobolo kutambu zoburamu. Nkubuza abantu nga bali baina makagabwe. Olwalira abana babwe. Oinzo kumbuli yakati abana babwe chichi. Temo ina waka. Omuzadde bamukute bamusibye. Bali mbula muchi. Kati bwe nkubuza nti kivubuka gwote gera bulungi. Mbandi musobyo bamba nkuvumi. Abo ani agenda okubogerera. Buganda Land Board yabawa ebyapa esirise. Gweyagala kuddira. Olw'okuba nti gwe Uganda ekyakuwadde akalembereza ku kalembereza kw'okyayina lye jjinja kw'oyagala okupimira nti Uganda buli kimu kitambula nga bwe kirina okubeera nti buli kimu kitambula bulungi. Bannange obwo obutali bwenkanya bwa kikaaki kikwetaagisa kuba munnabyabufuzi, kikwetaagisa kuba politician, mulimu bano abatuka ffe tetuli mu byabufuzi, kikwetaagisa kubeera mu byabufuzi okulaba nti buno bulyaza amaanyi obukolebwa ku bantu bano. Na urabia katambi yako, waka video yako, mkugambi, sima incredibility yako, ubana dala omuntu ya kakoze, akakolede mumbira, chine nganzo, achama zimaka mkuteko, wechiba chitufu, nga wechito wechiri, nga wasa jabo wago, wakutakari yako, diba ina kebi ya pati, nga bali gula mateka, nga wechiku watako, hawawa webi ya pa, basi lise, atenga ni government insubira, muli mwaba kungu na haba kuru, haba vunanyi ziba kunsonge, ni mamuno kutekira tekire guanga, nga wantu mchifocho kubano onyeza, bwe bayinza okudda mu mirembe ne famire zaabwe, kuba tulabye ne bamaama abaabaana ng'ekyamazima bamaama balekeddwa mu mbeera gy'oyinza okugamba ya dairema obanga tebalekeddwa na kyakusala, obalina abaana bato balina okubaliisa, ate oluvannyuma tujja kusanga abaana abo mu bikolwa by'oyinza okugamba ebibi, ate tuboche, tuboogerere biki abaana nga bayize ebiragalalagala, oluusi n'obbasanga ku nguudo z'omu kibuga Kampala nga basabiriza ekintu ekitaali badde kirungi. Oba oli awo oyinza okugamba bakitaabwe baba kulekebwa ne batatwalibwa mu makomera, oba osanga bwali badde bakuziba bulungi n'okufuna obulamu oba n'okuteekerateekebwa obulamu bwabwe okubanga bweyagaza. Kakati neyo si ensonga nga bwe nkunyonnyodde ebingi ebirala ebitambula mu ggwanga Uganda, nyinza okugamba nti okuva ku lunaku luli mwami Meddy Nsereko we yakondakitinga program gye nkunyonnyodde olw'omukaago oluwedde, omwalimu Erias Lukwago Saalongo, omwalimu omubaka Meddy Bwanika n'ababaka abalala, nsonga nyingi ezaayogera wabula ate ng'oyinza okugamba nti zaali zikola kuta side emu yali tefunye bwenkanya aba muntu kubaako byakola ki bye kubaako ngeri gy'alongoosa mu kifaananyi kyabwe, kubanga yali taweebeddwa mukisa oba wadde omuntu oyo omulala yenna okuva mu kibiina ekyo ekimu ekyali kyogerwako ku pulogulaamu eyo okuweebwa omukisa okujja okubaako kyatangaaza alongoose eya mu ngeri emu obeerera. Kakati nno bingi ebivuddeyo wabula ajala nsooka embulage waakali nsambulira w'ebintu bino gye yaviira ate okakasembera kituufu, tuyinza okubanga tulwana ne Lubaali naye ng'ate omwana waffe w'ewaka yeyakutte mu mbugo z'abajjajjaabe. Kakati njala nkulage ebintu bino gye byava naddala ebiseera Meddy Nsereko we yakyakirira katambi kali bwe yagambira ebigambo bino bye ngenda okulaga. Sooka obimpe nabyo tubirabe tuteme empenda oba tutegeere bulungi ebintu bino gye byava. Kalabe akatambi ako kamwana mulindi Meddy Nsereko bwe yali akyaddeko mu ggwanga lya
Bungereza ya sinzi lukugamba bigambo kwa tibana radio siyangi mungeri yoku vange yeuza kura puresha ya limo teke duaka abantu abamu abama nyika na uli ya kombu mbali wa mwita kujo mugezi na balalabali mumbeda nga yunga pagezi zako muteka mukatu mungunizo yebibuzo mga pamo buza uwai tukuli lukuda kitinga programu nyobocha za nebogeda bino nebogeda bino nilu wacho tuchari za kumano wafe kubana ye Uganda Robert Chagulanyi Center muna yawe kubia atanga azensi ndimunange Chagulanyi radio siyangi nange banda gira bula gizi ya bantu nino kuchaza mugende mubuze maiga chaya dangamu ya chogere birundi gesa tu mubuze maiga mungeri yokweta asa kakati ngira wobi na miebi gambebe mugambe njagala tubele katuka tadoti zensu ongeno tegele ndala chichi chinzo kubia mwana mwenezi medin seleko kule liyo ya chabasa chokate ne mwantu cheche unisa wachiti wakatikiru wa Bugande mabiga kau ainawe yali nasinzi la kwebi vyali mubuze wa era ya mubuze wa ya mugamba chichi oinambira nyechi nechagulanyi kubanga chazuri duwa hubachi gambi wanti gwe agana Robert Chagulanyi Center mu okuchazi wa kutlandio oba kumulele tu wa Uganda oba chabasa wa mune kurutimbe kwa BBS Terifaina mkwe uzaku katika yogele vigambo bingi wakula azisaga la kumuogele la kuba ono msajia mkuru ate wachitiba wano na dreno no ya fengabu wetu nambi kandika waka wafowewe na vyo kambi kuwe ni dalarumu utukende kumaini video ya fi wona vila katambi kanongo mazo kutenge idabutia butu ndo kubuka insonga zino tujirinki ngene kusonga elimu kutambula kakati yefukide bana Uganda akakakube kati producer na katambia akakati kilo soko kampi ate tweyongere yone ebirale bitambula rumirwe gwanga wetuogerera kati yandi badera likirirwo bunji bwa BMP abonye nyali kubibungesebwa nti waliwo abamu kubanabya bufuzi na dalala abava mu kibina cha National Unity Platform abatakirizibwa kugenda kujimu kumekutu ya Uganda ya radio na TV and some people bachi kuteka call that chilagiro cho true, how true is this? Sichi tufu, nzaba genda ku TV waku radio zo waka waka sinze mba ronda siri ronda angako ni mba gandu mtu waleo Adam Kunkuruno ya vayo gira bo abadukanya TV basala woku sinze ila kumbira anigu basuburu kuchaza na anigu batajia kuchaza enkola jetu ina mbwaka waka ebitongole bya waka waka tubiwa obwetengereze CBS ina board ina nabajidukanya mu luzungu kyamita management team ne BBS ina board ina nabajidukanya nze chemba gamba abadukanya ebitongole kati ngebe bibiri ekisooka mwino kusoso waze nsonga z'obwaka baka kuba feba nyani feba feba nyini mu fefe bachiita batya mwe banyini mu fefe banyini mu mwino kusoso waze nsonga ezikwata kabaka na chi nsonga z'obwanga ne nono okulakulana kwa abantu mwino kufa ku bavubuka mwino kuogera Oluganda okay mwino kuwa abantu bonno omukisane bajja ne boogera ebiddako nze sibeerayo sinze nze nsunsula amawulire agasoma ku radio sinze ndeeta abo aboogera for example twala bako omu ku bakozi ba radio bwe yali ebweru naga mbuzo oli era namuyita ne muyita abitebye akaseera kayita mutekaali kangu yabyogera mu ngeri ya kyejo ndoza kwejjako bali abali bamuteka ka kazito okay hawa balenyo nayenga sinze nonda abantu ne abantu banupu banji babadde bajja ku radio nga olabye akatambi kakatikiro Charles Peter Maiga yali abuuzirwana ebibuuzo kyoyinza okugamba nti ekibuuzo kino kyali a bit sensitive nti engeri y'okukiddamu buli omu gye yali alinze kuba oli yamubuuza mbiranye kijofa ne Robert Kyagulanyi okutuuka okumugaana okukyazibwa ku radio ya Kyabasa n'agamba nange ebintu ebyo nga olaba awaabizeemu nabiwulirako n'ebira naye bebiti ne bebiti leo mkoze ya chogera na muita kakati mbira yemu etambula mugwanga Uganda ebigambo bino ebyogerwa rusi buli omanyi nenge jabi daba muna daraba na Uganda bagoberera ensonga z'ebyo kufuzi wabula nze sagala kuogera kuba tukozesa nnyo authorities omanye olukwechi oluli wakati woyinza okugamba nti Obuganda n'omwana wa fono Omuganda bana abamu ku Baganda bwe bapangira omukulembeze w'ekibiina kya National Unity Platform okumulemesa okuvuganya oyinza okuyita okw'emirembe nga tebamuwadde
mwaganya kubako byatangaza ngate yagamba sengo mukisa kubadde unange mali mpise nga mu program ezo nembako byenyinyonyola gwanga nembako byetangaza kakati bo bannansi bwanga Uganda naba mu kubatunulizi bensonga ze byobufuzi nensonga era mu gwanga balina kibagamba ekinzo okuleetera okulowooza nti ddala kitufu byayogera ku mwami Katikkiro oluusi bila byali bitufu oba bitandise okulabwako with clear evidence nti yandibanga alina omukono mu kulemesa Robert Kyagulanyi Ssentamu okugamba nti akyazibwa naye ku leediyo ya Kyabbasa ne bino katubirabi olwo nkugamba nkutwala njagala obeere ng'ogatta buli we tuva saagala weerabirewo nkutwala paka otegere ensonga zino gye ziviira mpaka tambyako producer tukalabe ffenna n'abalabi baffe bamanyi embeera y'ebigambo eno yavaawa era lwa nsonga lwaki byali byogerwa nga ne yabyogera ye akakasa era yali akalaatira nti abiinako obukakafu Robert Kyagulanyi Ssentamu aze kuliko bannayuganda bangi abali e Bungereza awo kuliko musajja wa Kabaka Meddy Nsereko Ssebuliba yeddira effumbe yeddira ffumbe yeddira ki Semanyi Kyamanyi musajja wa Kabaka yes Nsereko Nsereko baba bakobe yeddira kobe tonaje yeddira katugamba omuganda kakati bamubuuza lwaki kati gwe Meddy Nsereko nze kojjo omugezi Bazi yali agamba njagala kubuuza ku principle obeeranga ayita njagala kubuuza nkuziiza kubuuza ku principle nsokole mboze ku principle kiki nda kutona agenda yo kiki kojja lwaki tumwagala mwana wa Buganda bani mwe lwaki tumwagala kuchaza Bobi wayi ate kali radio yange radio si yange tubuuzane buuza mayiga Musajja agamba buuza mayiga Musajja agamba radio yange radio yange ndio yange buza maiga buza maiga kadi negashu mara yaga mabuza maiga agashu mayori yali achimanyi gari wati manyi yao kashu mayori achigashu majasti wano kujiragira muko eh naye bibi abavi manyi sija ina information mkuru wange Frank namseke koma weka ebintu abavi manyi bad information Ndiyara yali molaba yetonda information ngashumba go yatu wafe tuchamuteleka ye mukuru simonto omuntu si chekuru omuntu achuka information tachuka yagamba ndi olumwa ulira katambino ogamba obanalimba deki ngenda mukubira okakaso otyanti kwako ngenda muliza mubu zalero na gamba ngenda kubira ko mukuru wange gashumba mugaye gashumba Frank ne kanu nakoke buza yabasho ya fene oja kunzira mu message oba akatambikano okalaba yagamba ye yakola ngobutambi nagamba obanaliko muzimu ki tukakasa tutandi mwaka akatambi byayogera te yaliko muzimu kakachoka demo kakube mu kasokenzira mukwira kabobe wayi ninga yebuza nzira mukubira akagashumba tetuveewo tino kukatize bigambo okay Radio chi CBS ntaddeko kale no singa atabangi CBS yali esobola nango kumpita kwa radio ya bujajja atenga bajajja babogema ko bujajja wange na imali sokoleke ne principal atugamba atandise ofune entondo Ebi chisuka si ntondo ali mukwabuza webuza lokaji bananga omaji principal oti musingo mwagalako ebindu biberawo na asirika wati nateka ko face yene ya badman na asirika nakulabira mu HD nayo laba atandisa okwogera yes tabanga agamba chisusi kubanzi jukira ko ne TV yebuje mubuza kubya yidi na agamba kale senga we munsa ba interview mu njagala yali TV che ye waguru awo kasozi kenna guru ngeyagalo mubuza nenga ngane chimanyi wadde njogera namwe naye late munjagala I knows aba bimanyi nasirika Bobi Wine kuva mu music ya gamba abanjagala mba manyi na batamatira mba manyi era ne bimpala nyambi manyi ne binjagaza mbi manyi lulinga sinna bakufuka NUP president bali te bampako kati ntete nkanyi zambalabe era te bana kati manya size yo igato yam Saizi. Unacho manja ku nsonga ya CBS. Unacho manje kirala. Awe yagamba mugwe kikawe njojira makunde. Awo na uko musungu uli awo bumanya obuye mmengo. Kwegaba. Obusaje kuba mondongo. CBS. Kwacho. Awe njali nakola ko CBS. Ati yali avudde yo. Oba yali dai baka wenyo. Yali kali ayi baka wenyo. Uyo mayi na makunde. Elbekezo mukuru. Omukuru yabalabira omuntandikwa ako gasho agenda okwogera ngo olede yeye alina ebizibu byende CBS agashumba mwagadde nnyo era
ne tukumenga nyo butambi mu akayi kawe nyo jira makude hey so munange mwana wa dadduke misindo okunonja kawenja nenda bakawenja ne ngamba principal ko baraga bamukubire simu ne amugamba eh ati nga wimba bakarute chiro Tuba kuli ya limba na yaka saja chika koze. Kankoze. Kagami ujira makote. Kiruja kuzanya wana. Kiruja kuzanya wana. Kaliroku mchi haza. Itakeze mindu wino sibi yangu. Obosongo huli ya. Obosongo huli ya menga okumusajja. Musajja niwe ya vudeo na gambo. So, okumala, okuda mwechi buzocho. Nchibaze mburu onji. Lwachi Bobi wanda chagenda ku CBS. Nga bayitamu bali ba mukonjere. Simple kiri mu kiri mu cyani cyagashumba. Kanti zaga mundu gumu tukiveko. Ogena zanya na romance tonka biranga. Kwa na romance, na romance. Ibigambo ngira wo bibulide. Murabikira mu audio ya marubozi ku musajja mukuru gwesajja kwatikiriza manya. Nga akakasa ndi katikiro cha hospital mayiga aine kobani obaina engeri yakolamu emirimu ya Buganda na hii nga yegatibwa ko government ya wakati na dala mwebe byinzo okulira nti Mayiga oba katikyo cha Peter Mayiga aradisi wa mwami Museveni ndiera ngere bigambo bwulide bale sagala nyo bidda mukubanga nyinzo okutanga ku lugabyo ne kansubiro bwulide bulungi ekibuzo ne kisigala nti ani alwanyisani ani mutufu mu mbeera bweti Meddy Nsereko akola mulimu gwenga munnamawulire n'ebyo ebimuweebwa oba ddala kituufu naye alina okwetumiikiriza kwakola n'atakyaza muntu kakati netusigaza ekibuuzo nti bwe baba bonna bonna baana baganda baana bonna baawano lwaki tebaweebwa omukisa ogw'obwenkanyi gw'olowooza ani ali emabega wakyagulanyi okubanga agaanibwa okugenda ku kyabbasa oba ani ali emabega w'abakozi ba kyabbasa ne rediyo okutwalizibwamu obutakyaza kyagulanyi ekyo kyo n'ekibuuzo kirekedde mwinzi gwe nange nja kusanga obubaka mu comment section mu mawulidi agaddako era nja kubusoma butereevu mu mpewo mumpadde endowoozayo naye nze ntambula ne sheikh asirafu dembe nga bulijjo omusomi w'edduwa yagamba nti tafa kukika kya kizibu ky'olina ate ne oba toli mu ggwanga Uganda akusindikira essaala ngaakoze ekitabo ekitukuvu ate bambi ne kujja mu bizibu enkuyanja mwoli nsigadde nze munasingo w'ensonga muzirandiga sande kiyingi nga bulijjo okwongera okutambuza mu ebyo ebitambula mu ggwanga Uganda awo n'okuba toshi munda mu nsonga z'eggwanga Uganda kale kambagalize olunaku olulungi ateera mberekereze mbasibule nti mwerabu.